Esomero eriggaddwa liyitibwa Ses Children Center nga lisangibwa ku kyalo na kisangi e Kawanda nabwo eri mu mwakisonga embeera girimu ekaabya abaana abasukka 50 basangiddwa nga bali mu mbeera mbi ddala nga bamba bali batandise n'okonziba oluusi batuma ne sabbuni okunaaba era nga balize batakima mazzi tetunaaba tubeererawo bano baali basula mu muzigo ng'emisana emifaliso bagiteeka mu sitowa ne basoma nti batuuka ekirolwa ebibiina n'ebifuuka ekisulo kyokka nga wala basula n'abalenzi abazadde okutegeera ekyaddiridde nannyini essomero lino siraagi sekendi okutwalira omuzadde abaana be kawempe n'amusulira ku mulyango wabula ng'embeera gye balimu mbi batuleetedde abaana ku ssaawa 5 ez'ekiro ne babatuleetera ekawempe naffe kwekeera wano olwaleero tujje tulabe ebisigadde sekandi lutegedde nti abazadde balumbye essomero nasaawo kakakola tondeka nyuma abayizi betwogeddeko nabategeeza nti badde bali abubi nga nabazadde baabwe baabagamba ne batavaayo nga ataba ekibiina ekyomukaaga n'ekyomusanvu be beesomesa tubeera we tutyo ffe basomesa ffe bafumbi zasomesa ttooka bwe mba mu kiraasi nangendamu nga baŋŋamba ŋŋende nsomesa ettooka bwe tulwala tebakuwa keeya mala bakugamba liririmulya eddagala empeke ziziwalibumira panado ogende weebake nga n'obugi buba oluusi temulimu sukaali nga te atusasula sukaali abazadde bagambye nti sekandi abaana badde abajja mu bitundu ku limukono nakasongola luweero n'ebirala nga tebasoma omusajja yajja ng'anoonya abaana yonna yonna mu bitundu byonna tulawa okuba ku myaka ena naafuna abaana netuleeta abaana naye abaana bali mu mbeera mbi abaana tebalya abaana tebasoma nogera nolaba abaana we basula oyinza nokukaba bamaziga tujjako 18 nokuli n'emifaliso bwe twaleeta abaana ne batandika okusoma first week ne bagoba abaana ne babaze ewaka ne bagamba muleteyo ku ssente ntono abazungu bakoze ki baludde okuleeta ssente netukomya abaana ne tuleeta n'essente kyokka nga yatusaba abaana okuva ku myaka eno wange wa kyamukaaga yamutira okusoma kwonna tasomangako teri kyakolanga bwe kyonna nga buli muzadde olina omwana ku Ses Children Center bajje bakima abaana baabwe abaana bagenda kufiira wano enjala njaga kubiza abazadde okwewala ennyo ebintu omuntu byakulaga nti byabwereere laga ngenda ku mifaliso ngenda kuwa yafaanana atya nga abaana twalidde okugombolera nabwero ng'okunoonyeza kugenda mu maaso Robert Musanje yakusakidde Green Kulaakukere TV.